omwaka guno gwakatambula kennaku 14 zokka, wabula ssenkulu wa poliisi Matino Kothochola yakakola enkyukakyuka za mirundi 3 mu kitongole. Ku nkomerero ya wiiki ewedde nate yafulumizza olukalala lw'abaserikale abasoba mu 10 nga nabo bakyusakyusiddwa. Omwogezi wa poliisi Emirimu Kayima yakyusiddwa n'asikizibwa Fred Enanga ng'ono wakumyukibwa Poli na Mai. Bana ababiri baliko emirundi gy'egimu biseera bya Kayihura, wabula nga bwe yagobwa tewali mirimu gya simba gye baaweebwa. Omwogezi wa poliisi mu Kampala omuggya kati ye Patrick Onyango nga wakumyukibwa Luke Owoyesigiri. Ebifo ebirala eby'enkizo bingi ebyajjiddwamu ababirimu okuzzaamu abalala, ekireesewo ekibuuzo ekizibu okuddamu ku lwaki embeera etuuse w'eri. Abataputa ensonga zino bateebereza nti kaweefube w'okujja kawukuumi mu kitongole yandiba ng'akyagenda kannabwala. Kati kino kwe kujjamu kawukuumi bwe bajja mu security, so amagye ne poliisi ba rounding up abapoliisi abo bebateebereza mbaali baakale Kayihura bakawukuumi abali munda. Charles Romushana nga mukugu mu nsonga z'ebyokwerinda agamba nti kizuuse ng'abasirikale abasinze okusendebwa olutinga ekkere beba abaali baffanfe beyali ssenkulu wa poliisi General Kale Kayihura. Wabula Yusuf Serunkuuma nga munoonyereza ku ssettendekero Makerere alowooza nti Okyola yandiba n'ensonga endala. Kale Kayihura yali ayina kaweesi nga uwe kaweesi nga ayina bano ono Kayima n'abalala bali mu talk shows n'ebirala nga babe nabo ng'ensimbi ziyitira omwo kakyobola yabakuza because balina okukuuma ekyama. Nze ndowooza nti Okyola agezaako ku professionalizing na ku studyinga poliisi. Serunkuuma ekisinze okumukwata omugamba kyekifo ky'omwogezi wa poliisi kyagamba nti kibeeramu muntu akirwamu bbanga. Bukya Andrew Felix Kaweesi aleka emmere y'ensi ewooma, poliisi yakaba n'aboogezi bana mu kiseera ekitannaweza na myaka 2. Kyokka ababiri bakkaanya nti poliisi efumbekeddemu ebyobufuzi bingi nti era akagenyi okulonda gye kusemberera bannayuganda beesibe 2. Kubagye tugenda okweyongera mu maaso akasera kagenda kubeera kazibu nti akalulu kagenda kubeera nga ke kafuga engeri ebintu gye bitambula mu ggwanga. Poliisi zinajja zigenda kubeera nga zifugibwa kalulu. Kiki twegenda okweyongera mu maaso? Tujja kulanga poliisi eyongera okwenyweza ninga ejja kuzannya nnyo ebyobufuzi. Mu mateeka agalungamya abakozi ba gavumenti kirambikiddwa nti omuntu ekifo ekimuweereddwa wakiri asaanye okukimalamu emyaka 5 bwe wabanga ddala tewali musango gwazzizza gukimujjisaako. Wabula ate bwe tuyisizza amaaso mu biragiro ebiramula poliisi oba standing orders, ssenkulu waddembe okukukyusa nga waasiimira waayagalidde nga talina yadde gwe yeebuuzizzaako. Waliwo abalowooza nti Okyola agezaako kuzimba misingi minywevu eginaamuyambako mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa obwamukwasibwa. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.